He's young, one young, disciplined young man, very handsome. Ladies like him. Yayimba era yatandika ne muganda we gwe bayita Walden, mumujjukira her cousin, bali bafaanagana mu luyimba lwe bayita Pressure ya Love. Muganda we n'agenda e Bulaaya eyo n'atandika okuba nurse, yasooka bwakadaama n'asoma. She's now a nurse. Chozen blood, unfortunately, muganda bwe yagenda industry n'esooka emutagalamukko nga si byangu, naye ate ekisima ne kisimulukuka nnyo ate mu covid where you know we twandirowooza nti simanyi oba it's good luck oba it's good chance for him, because in covid this is when he has become outstanding, abadde so untouchable musically. So olunaku lwayo tumutuuzizza katebe nga bwe tukikola one on one okwongera okumanya his story. Has COVID done justice to him? Oba oliawo okubeerawo kwa covid kwe kumuyambye okusituka ennyo abantu muwa attention gye badde batamuwa yadde temulise. What is the story behind it? Ye mu bino byonna kikyakifunyemu, kikyeyejjusa, ye sister we ali ku kiri yonna. We had in one on one atadde akayimba akapya, very brand new video. Yeah, nayo ne tujogerako. Katsoke tufune emboozi ya Chozen blood. Period eno nze nagidedicatingira ku music kyayinza okugamba nti shows bwe zaggala nga tetusobola yingiza ssente nene ngamba bannange kyogamba quarantine bwebezze Chozen blood ngenda komaawo kitegeera era nga nyumyako ne bakyali banga bamu nga bangamba no tetwetaaga kuta music, this is not the right time, tetulina shows kinene ngamba man osanga mwene ennaku ate abantu bayinza okwetaagira music, you know. So last year nga quarantine etabusaawo nenta sharpshooter na surprise ngaera nga buli omu yalaba nti nga mabaala magale tewali network ayo nange gye promoting music then tusobola okukola hit. Era omwaka bwe gwali gutandika mu January 1st na publishing album yange bagita I Am Chozen eriko ennyimba nnyingi era nga sharpshooter lwe lumu ku lwali lukulembedde. Then nakatabiri binatadde a week back okuwalabo tekwakusala ne music omulala mungi ali ku album era abantu nsaba bagende ku platforms zonna zonna baginoonyerezeeko. Sharpshooter luyimba lw'amaanyi ku YouTube abantu balulaba naye tumisinga interaction that sinalabako ku bawagizi bange nange nga ndubayimbira nabo tebanandabako nga ndubayimbira so kataka effect akatono wekali naye ekisinga obulungi nti music bamumanyi limba balumanyi lwabatuukako ate nange gye ndi eno bamisinga mbetegekedde nti anytime tulina essuubi bagenda kutuggulawo tubasisinga album nange mpadde reflection endala gye mbadde sisuubira before even talking about the expectations I see quick returns. Nti unlike before nga sinakola album naina audiences zesitatuukirira era kino advice njitwala eri bayimbi bannange tukola album si kibi waliwo abawagizi baffe abali Spain, waliwo abawagizi baffe abali mu nsi yonna ng'omutimbagano gwafula ensi okuba nti eri global village oluyimba bwe ntuteeka ku digital platforms zonna n'omuntu ali Colombia agenda kuluwulira. So that means album already eri kunfunira new crowd, audience yange eri ku expanding and numbers ziraba ku social media zeeyongera era nsaba abawagizi bange bongere streaminga n'okugiwagira obuwala bwo tebwakusala. Man it's a deep inspiration ya sister wange omukulu. Sister wange single mother ayina abaana nga bwomanyi hardships zayitamu ng'omukyalo kati lumu tuba twogera nakola statement nagamba ene mwana olowooza obulungi bwange tebwansala ate nga kiwala kirungi okitegeera kati nekinnuma nga nze brother we era nga ndaba nange oba oliawo sina ngeri nnyo gye nyinza muyambamu naye nengezaako okulowooza ngeri ki gyenyinza okukikyusa mu ndowooza ye n'emutima gwe okumulaga nti no tonakola loss negamba let me go back write a song probably osanga nga sister wange bwali mu kuyitamu ekyo waliyo n'abawala abalala bangi abali mu kukola ki abali mu kuyita embeera bwetyo mu myaka egijja kyokola mu video nataddemu nga bannansi nga bateacher nga abapoliisi nga abakyala abalina supermarket nga abakyala abakola mu restaurant nti they are making purpose out of their beauty and hard work bakitegeera obuwala buleke kubeera bwakusireyinga ku Snapchat kwokka oba kusireyinga. That's life. You have to live life but live life with a purpose.
my dear sister obuwala buleke kusala yese teyasayininga anyinza gamba yansayininga oba nange ne musayininga nti mukwano gwange mu business twewabula nina company yange gyenzirukanya naye alina company eyiye naye nga mukwano gwange era tuyambagana mu ngeri nnyingi ez'enjawulo nti mu mirimu gino ngera bolaba nti oyinza okusanga ba bodaboda ku stage emu nga bakwatagana naye nga buli omu ali avuga bodaboda ye naye nga bamukwano era nga bewabula mu business era nga bayambagana. So two heads are better than one. Era ne ku album yange ye writer eka eyabaddeko nange Chozen. Yeah, well, she's my good friend. Era sinza mujajinga kyonna era kigenze maaso. Nabe tuli bantu era n'ababodaboda eyo oba abataxi oba abantu bonna abakola emirimu nabo olumu banyiiga oba olumu basanyuka naye just nti kamera eba tebaliiko nnyo bambi mutemumujajinga nnyo temubeera ku kimu like nti akasobi akatono kamu ate abantu nake baconcentrate nze kuwabeerawo ebirungi ebirala ebingi. So me in life I always look so much on the good things or the good side or the positive side than just akantu akatono akamu babansowaganyemu wano oba wali no wakabi fire baby itimeka itayondabeko you're still strong tebwakusala wini obuwala bote bwakusala zengamba tebwakusala kanya kongera sala